Abantu mu biti ebyenjawulo beetabye mu kuziika kuno okubadde abalangira n'abambejja Namasole Margaret Siwoza Ssaabaganzi baminisita kuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka abakulira ebitongole by'Obwakabaka abambi b'amasaza abakungu okuva mu gavumenti eya wakati abaweereza mu Bwakabaka bwa Buganda abaweereza okuva mu Gombe Education Services n'abantu abalala mu biti ebyenjawulo Obwakabaka bwa Ssaabasajja busomeddwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asaasidde nnyo Oweekitiibwa Kyewalabye Male olw'okufiira omukyala abadde amuwaniridde mu buweereza bwe mu Bwakabaka. Munnaffe twawulidde amawulire ag'ennaku ag'okufa kwa mukyala w'omwagalwa Rosalind Tannayita Kyewalabye kitalo nnyo. Tukusaasidde nnyo nnyini olw'okufiirwa mukwano gwo akubadde ku lusegere ng'akuyamba mu buli kimu. Mu ngeri y'emu tusaasira abaana olw'okuviibwako maama mu kiseera we babadde basinga okumwetaagira mu bulamu bwabwe. Tujja kumujjukiranga bulijjo ng'abadde atambulira wamu naawe mu mirimu gyo gyonna ne mu buweereza bwo eri Obwakabaka. Tusaba Mukama akugumye mu buyinike n'omugenzi amuwe ekiwumulo eky'emirembe. Nassaako omukono gwe Ronald Muwenda Mutebi II Kabaka. Ku lulwe Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asaasidde nnyo Oweekitiibwa David Kyewalabye Male abaana n'abooluganda olw'okuviibwako omuntu waabwe n'ategeeza nti kirungi abavubuka bafune ababeezi nga bakyali bavubuka ng'Oweekitiibwa Kyewalabye Male kye yakola basobole okwezimba n'okwekulaakulanya. Buli abavubuka abali mu buweereza lwe bafuna ababeezi muli nfuna ekirowoozo nti bagenda kukula ebirowoozo balyoke baweereza Kabaka nga bantu ba buvunaanyizibwa. Abakulu ab'eddiini obuvunaanyizibwa babwogeddeko wano era ku Oweekitiibwa Kyewalabye bwe kyali mbabuulidde nti yaweereza mbuka defu n'atuuka n'okugikulira. Eyo Kabaka yamugyayo n'amutwala mu nkuluze n'atuuka n'okugikulira ng'omuwanika w'enkuluze. Ate Ssaabasajja eyo gye yamugya n'amusindika mu Buganda Land Board nga ssenkulu. Tuba tukyalimu ebyo ate Ssaabasajja n'amusuumusa okumutuusa ku ddala eryo bwa minisita. Amadaalo Oweekitiibwa Kyewalabye gazaali nnya n'obuweereza bwatuusizza ku mukama we Ssaabasajja Kabaka obuweereza obulimu omukono gwa Rosalind ono ogw'amaanyi. Gavumenti eya wakati ekikiriddwa omubaka w'abakyala mu disitulikiti eno ey'emitiyana Judith Nabakooba nga yasomye obubaka bwa pulezidenti wa Uganda Yoweri Tewuhaburwa Museveni ng'ono amwebazizza olw'okusa ettaffaali n'okuzimba omusingi ogw'eddiini mu baana ate n'okutumbula ebyenjigiriza mu Uganda. Kino abadde akikola ng'ayigiriza abaana ba Sunday School. Abadde mukyala eyenyigira mu byenjigiriza era omwesimbu. Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu bw'abadde abuulira asabye abasajja bulijjo okussamu bakyala baabwe ekitiibwa kubanga ne Katonda yabawa ekifo kya kumwanjo mu Bwakabaka bwe obw'omuggulu. Wano w'asinzidde era n'asaba abantu bulijjo okuyisa obulungi bantu bannaabwe kubanga obulamu Katonda yaabogera naddala bannabyabufuzi okukomya okuvumangana kubanga kino tekiyamba. Muwulirize buwulirize ogande ono yagambye ki olondemu temuwevuma ate nammwe abantu ba Katonda temuvuma bantu temuvuma bana abeesimbyewo kubanga gw'ono ovuma kaakati ate nkye yanaba mukamaawo. Noolwekyo tukwatagane tuli bannayuganda tuli bantu ba Katonda. Mukama buli omu yamuteekawo wa mugaso. Bannaddiini abalala omubadde n'omulabirizi w'ennamirembe Right Reverend Wilberforce Kyoluwalira ssaako omulabirizi w'emitiyana Kitaffe mu Katonda Ssaalongo James Bukomeko nabo bawadde obubaka bwabwe. Nga tuli mukka nti naye waliwo omukka oguleeta obulamu n'omukka oguleeta ki waliwo gwe bakuba wano buli muntu n'afeesa naye egyo twali tulaba mu Zabbuli nti ffenna tuli ki mukka nti era omuntu ne bw'anywerera ddala mukka buki. Mbasaba tweyongera okusabira eggwanga lyaffe solo kuyita mu kiseera kino oluusi ebintu ebimu bye tulaba bitiisa nga tweraliikira okulonda kuno kunaabeera kutya ate tukuume emirembe. Mukama ayongere okukozesa mu buweereza bwakuyitidde naye laba ekibiina ky'abantu abali wano omukwano ogwenkanidde awo bikuzzeemu amaanyi ate ensanyuse omanyi Mukama nti ge maanyi. Abantu abeetabye ku mukolo guno ogw'okuziika bennyisa emitima bwe bawulidde ebigambo by'omu ku mutabani w'omugenzi Mabirizi Titus Kyewalabye ababuulidde ku bigambo ebyasembayo ng'ayogera ne nnyina kyokka era n'amwogerako nga maama abadde obw'obuvunaanyizibwa era omukazi omukoze ennyo abawadde ekyokulabirako.
wade mami tali iwo na ye tuja kusigala nga tutambula na ye mabali wafe atulaba nefete tusobola kumulaba ajatu sigala myoyo mami abadde mukyala mukozi nnyo Obwakabaka Kyewalabye ayogedde ku mukyala we ng'omukyala omuzadde omwesimbu ayagala eddiini ate omukozi nnyo abadde teyebalira kasama akola ku bya Katonda ng'olya kituwaddeyo bwezija n'instrano TV ng'egenda ku kyakyo osirikira ng'omu era bwomuzi tunamunaanye nnyo omutwe naye n'agenda ng'akimanyi nemugande kujya Kabaka yiwe mangi kola kubanga jijye kino gyo sisite tugiteesa awo baana nge baba ajimpa tampita kugiteesaako ampa buwi mirimu olwekyo Rose nemugambe ebirala byonna biwuliriremu emirembe naye ezo ebintu bibiri ebyo bireke kubanga ebya Katonda sinze nabironda n'ebya Kabaka sinze nabikola ki nabironda n'olwekyo atuweereza Ngazi kunukirizo kuwera saa 11 mwezi olweggulo aba Uganda Funeral Services nga bakulembeddwamu bannaddiini abagenyi okuva mu biti ebyenjawulo bolekedde magombe okuziika Rosalind Tanaita Kyewalabye abadde mukyala wa minisita avunaanyizibwa ku buwangwa ennono n'obulambuzi Oweekitiibwa David Kyewalabye Male ekiweebya muttamu mu disitulikiti y'emitiyana mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Essingo Omugenzi Rosalind Tanaita Kyewalabye yazalibwa omwami Steven n'omukyala Christine Mpaji mu mwaka gwa 1972 era yava mu bulambu ensi eno ng'ennaku z'omwezi mwenda omwezi guno gw'ekkumi n'ogumu mu mwaka guno gwa 2022 oluvannyuma lw'okulongoosebwa ebizimba mu lubuto n'atasobola kudda ngulu era nga yabadde akwanaganya ebyensimbi mu Gombe Education Services Mark Jackson Kasule ne Fatuma Nakiwala Kivumbi BBS Terefaina Ageesigika mu ddiiro lyo